nga ne doboozi nze ashibaga kato abadde owa people power kati nga ndi wa NRM byonna bye mulabye ku Facebook bibadde bituufu. As of now I subscribe to the National Resistance Movement. Era saawa zino nzize wano okwetondera President Museveni ebbanga lye muvumye n'okwetondera Mwami Bbala ebbanga lye muvumye Dagasati. President Museveni tusaba otusonyiwe ebbanga tukuvumidde emyaka 12 nawe Mr. Baramu tusaba otusonyiwe tukuvumye nnyo ebisaati ate nga akasaati koyina kamu naye ne tukuvumanga ne tukujjukiza obunaku tusaba Mr. Baramu atusonyiwe ne president ye yatusonyiye edda naye kati tujja officially mu kamera tumwetondere nti tetugenda kuddamu era katugenda kwegattako tutambuze eggwanga mu maaso.